Tebamugamba dde ekigambo ekimu nti nataddeko yadde siringi 100. Nankya. Wangi ssebo. Oli ku Beat FM oyogera ne Mukunja mu ndobeso, wabbye ssente z'omusajja zizzeeyo. Kintabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama. Alo. Gyebale ssebo. Kale ssebo nawe gyebale. Ah, waŋŋambye nkukubireko nze Mukunja mu programu Endobeso musisimuka ku makya Nakacwa Eh. Amooti ne Mukunja. Eh, Mukunja nsanyusa okukuwuliza ssebo. Eh, mbadde njagala ondobesezeeko ewaka ninamu abaana naye ssente zange zambuzeeko. Naye ssente zange nnyingi. Kati ssente zange ezo ate nkakasa abaana tebasobola kukola ki? Kuzibba, kuzisitula ssente nnyingi. Lwaki abaana tebasobola zibba? Nnyingi tebasobola. Naye ate nnyina w'omukyala yaliba ng'ayinza okuba yatutte ssente zange. Lwaki ogamba nti abaana tebasobola kuzibba? Anti abaana bato, abaana bato tebasobola kuzibba. Abaana bato tebasobola kusitula ssente ezo, ssente nnyingi. Omukyala y'ani amannya ge? Omukyala ye Nankya. Kati ewaabwe wa Bannankya olinayo omuntu waabwe yenna gw'omanyi? Ani? Bamuyita Kamadi. Kamadi y'ani? Amuyita atya? Ye taata we. Ye taata we amuzaalira ddala? Amuzaalira ddala. Oh. Kati kakati gwe oli ludda wa? Nze kati ndi ku kkubo wano ŋŋenda ku mulimu. Kati beerako naayagala okwogerako naye. Mbadde njagala kumanya bumanya ssente zange, naye nga nze njagala ntegeere, saagala kwogerako naye. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale. Hello. Nankya. Hello. Nankya. Nankya. Ompulira? Ani ono atuukira okumpita mu linnya nga tambuuzizza? Wasuze otya nno nnyabo? Bulungi, wasuze otya ssebo? Kaakati Nankya muzeeyi mulwadde mu kyalo. Gwani? Nze just ndi wano baŋŋambye nkukubire nkutegeeze nti muzeeyi mulwadde mu kyalo, babadde basaba oba oyinza okubeerayo ky'obayiiyiza. Gwani ssebo? Nze Martin. Martin? Oli wewaka? Ndi wewaka. Kati enamba yaani eno? Wangi? Eno enamba yaani? Enamba eriwa? Gy'okubiddeko. Eya wano kolobokisi. Muzeeyi mulwadde? Muzeeyi mulwadde nno, embeera si nnungi. Kati mu kyo? Anti nga bagamba oba olina ky'osobola obayiyizaayo. Wangi ssebo? Nti oba olina ky'osobola obayiyizaayo. Okubayiyizaayo? Nga nze oba? Nga ggwe. Munnange embeera si nnungi bwe baŋŋambye. Halo? Nnyabo? Nnyabo? Ompulira? Nkuwulira ssebo. Munnange embeera si nnungi bwe batyo bwe baŋŋambye. Naye ate muzeeyi nayogadde naye eggulo. Nga mulamu ate yalwadde ddi? Munnange ate ebintu by'okulwala ate obipulaaningira. Bakedde embeera si nnungi. Toli mufere ggwe? Ate ndi mufere waawa? Kati taata y'ani? Wangi? Taata y'ani erinnya? Si ye muzeeyi Kamadi? Ee, byebyo. Kakati Kati osobola okunfunira ennamba kwe mba mpeereza? Okuweereza ki, sente? Ee. Nsobola ogikufunira. Naye munnange, owulira? Owulira? Mpulira, nnyabo. Bwe mmala oteekako ssente, owe wange temumugamba nti nabawadde ssente. Ate lwaki? Owulira oba towulira? Mpulira, mbuziza ate oba lwaki. Lwaki ombuuza? Zino sente zenkuwa zange nga nze omukazi, obusente bwaffe. Owulira? Ennyabo. Manyi owulira, tokkiriza nga ogenda kunyonoonera bufumbo. Aa, nedda, mpulira nnyabo, mpulira. Kyenkugamba, munaye, tuba n'obusente bwaffe ffe obwekikazi, obimanyi. Kati ojja genda odde mu kulonkoma, ate yatuwaddeyo, ate bwe muba mumugambye, mugambe byammwe, temugambe nti nabawaddeyo ssente. Kakati ogenda kuteekako mmeka ku ssimu gye ngenda okusomera? Anti ngenda sooka mpeerezeeyo oba nga 50. Ee, yasooka nteekeko 50. Aa, nja bagamba nti tebamugamba. Kyenkugamba okitegedde? Nkitegedde. Tebamugamba dde ekigambo ekimu nti nataddeko yadde siringi 100. Nankya. Wangise. Oli ku Beat FM, oyogera ne Mukunja mu ndobeso. Wabbye sente z'omusajja, zizzeeyo. Mukama Katonda, naye gwe oba ogusajja gwe olifa ekiggwe. Omusajja oba tannamucekerako, kubanga ye omusajja agamba akasente ke kaabuze. Ono Barnabas, ambasada w'abaluli Nakasongola gyendi, naye nkunja nkubuulire, oyo omukyala kituufu yabbye sente za bbaawe, era amusaleko ng'obudde bukyali, omukazi ayinza n'okubula. Ya, kituufu. Mukunja, Nakasha n'Amooti, yenze Birungi ebuwambo. Mukunja, kyali kulonzalonza kulala. Bannange, oyo omwana muwala yatwala ssente z'omusajja bambi, era omusajja kyaba akola amulondole yonna wonna waali asobola okumuddiza akasente ke. Nsigadde Birungi ebuwambo. Muwebale nnyo, Birungi. Amanya ga kikubanga Nakaseeta. Oyo omukazi mubbi, kasita omusajja amutegedde akwate bukwasi. Muwebale. Omukunja, amanya Lawrence Masembereza, alina wabakyali nankuwadde. Kasita omwami ategedde nti mukyala we yamucekera. Naye abakyala, ate omwami ate akulabirira, ate gwocekera bwotyo, bannange. Ndobeso ngiweerezaako abatuuze b'Ekinoni Gomba. Muwebale nnyo ab'Ekinoni Gomba, nange mbatumidde nnyo. Abasisimusi, mwasuze mutya? Mwebale kutuweereza. Yenze Fiona Ebulenga. Naye Mukunja, okimanyi omukazi oyo yadda yabbye akasente ka bbaawe, ate nno yakubye akawera, kuba olaba omugamba nti taata mulwadde, n'atabuuza ki kimuluma, n'aga akasooka aweereza 50, yakakubye, ate talina kyagenda kukakozesa. Naye bannange abakazi. Oyo abeera yazaalibwa mubbi. Mukunja n'Amooti, mwebale kutuweereza. Ono ye Matovu Nebyewanga ku Masuuti. Omukazi oyo nze ndaba muyaaye. Bannaye abakazi muli babbi, muli babbi, mukendeezeemu. Enabyewanga tubaagala nnyo. Mama wina nkutumiddeko nnyo ne Mama Badiro. Webale nnyo ab'Enabyewanga ku Masuuti, batulabire. Muku. Wangi. Webale okuweereza. Kale. Nakasha n'Amwoti, mugamba mutya? Tuli kirya. Amazima ono abeera muyawo ye Nakawuka. Naye Mukunja, ezo sente ze mbadde manyi ogenda kumusomesa namba, weriire kwezo, okuba naye yabbye enzibe. Omusajja kasita abadde yamuwulidde, wabadde ozeri kuja naawe. Etwala eri.